Ebya Enoch bikyalandira ddala kakati bo abanyigira mu kubanga bajjawo obulamu bwe ebyabwe byo bibi olw'ensonga kigambibwa bwe guba kamuvi nabo baba bagenda kalaba wendowooleza nti bambi nabo akaabwe kaweddemu dda ku nsonga z'okubulankanya ssente z'Abannayuganda banne n'ebintu nga bwe twabibalaga wano kati famire zaabo abagambibwa okuba nti be baamutta bo basazeewo okubanga beekubira omulanga basobole okubanga abantu baabwe bagamba bakomezebwewo bavunaanibwe wano n'omulambo gwa Enoch gukyalemeddwa okubanga nagwo gutuuka ku butaka famire ye nayo amaaso awo agenda kubanga mbikulaga byonna bikaabiza ddala amaziga nga kujjukiza Wonderboy UG gw'omukutu kwe tuli Hands Pro Live agemanya gange nate era tusazeewo okubanga tujja bwe subscribinga gwe atanaba kubanga otoyungako butereevu ate osobola okubanga ofuuka part of our family nenga nkujjukiza nsonga nnyingi nnyo zenkuleetedde zotasanyi kubanga osuwa kati abawandajaze abanono bakugamba byonna osobola bikola naye wobanga oyagala omujozi ogwakabi omujozi oguli original ate nga giva straight from UK abanono basazeewo kubanga bagikuleetera yonna gy'osinzira okubanga otulaba mu mbeera ey'enjawulo nenkujjukiza bannaffe abanono balina international conference on maternal birth and child mu mbeera ey'enjawulo akalango we kali maaso awo ngenda kubanga nkakulaga ate awulya utambule ddala wamu bagenda kusomesa ku nkuza n'enzaala ey'abaana so gwe wenna ayagala okubeera part of this egenda kubeera wali e Canada wali mu August so atandika okubanga osonda akasente ate buli kimu kibeere nga kitambulira ddala bulungi nnyo ensonga ya Enoch ekyalandira ddala era nga bogezaako okubanga olaba abo be bamu ku bagambibwa okuba nti benyigira mu butemu obwaliwo nga vidiyo bwe mwaziraba bo bennyini beewaako obujulizi nga bagezaako kubanga batwala obulamu bwa Munnayuganda munnaabwe kakati yadde yali yakola bulugu mungi naddala mu mbeera nga bwe mumanyi ebintu by'okugenda ebweru kuba kusoomooza ebiseera ebisinga kw'amaanyi olw'ensonga abantu bangi bagezezaako okubanga babbiramu ddala Bannayuganda bannaabwe ekintu ekitali kituufu naye ate okutta omuntu teyandibadde solution y'amaanyi oba teyandibadde solution emalayo naye kiva ku ndowoozayo ng'omuntu nabo era saabbanenya naye nga abwetwogerera ebyabwe bibi olw'ensonga omusango guno famire zaabwe zisabye bambi babeere nga bakomezebwawo kuno kubanga singa tebakomezebwawo finally nabo obulamu bwabwe buyinza olugenderamu so kati kyesimanyi oba kyebakola kyekyali yali justice oba teyali justice so mbadde njagala kubanga nkuwa Calvin Kayanja ate ye olye byayogedde kakati akamukulekere ate nawe mbulire ebyaddala Abannayuganda bano bayambiddwa batya obanga kiki ddala kyebayinza okubanga bakola okulaba nga bavuunuka akanyamberege akano akebali mukankulekere Calvin ate nzije tweyongereyo. Ekyennaku ekiriwo ku nsonga z'omukulu ono eyattibwa Bannayuganda mu ggwanga lya UAE nti eggwanga lya UAE ligaanye okuwandinga over abo abeenyigira mu kikolwa kino be baakwatako nti abakulu babadde basaba nti abantu bano bajje bavunaanibwe waka kubanga amateeka ga wano go weewaawo masaamusaamu eri eddembe ly'omuntu naye mu ggwanga lya UAE singa bakwata ng'obujulizi weebuli ossa omuntu oba ogenda kuttibwa abakulu bano bagamba nti Abannayuganda be baakakwatako abasukka mu 15 bavunaanibwe mu mateeka ga UAE kubanga emisango gino baagiddiza mu UAE baagiddiza mu Dubai wadde nga ekikolwa eky'obutemu baakituusa ku Munnayuganda munnaabwe njagala onfune bulungi ntegeddeko nti ekikwekweto kino kikyagenda mu maaso Bannayuganda bangi abakwatibwa ne basiwa ku fayiro eno wadde nga tebeenyigira mu kikolwa kyakutta muntu ono ffenna twabiraba bulungi Abannayuganda baakwata bo gwe bayita agenti ne bamucunya mu kamera n'obujulizi bennyini be babwewaako era nga be bamuyina mu ngalo ne vidiyo baziraga nga bamukuba bamututte mu nnyumba ekyaddirira kwe kutulaga omulambo gwe nga gwebase wansi bo ne bagamba nti
omuntu ono yeesudde okuva waggulu n'agwa wansi. Jaabwe na ne residences zaalimu n'ekizimbe kyabwe na buli wamu wonna nga baali bamuwambye. Kyenkakasiza ddala kigenda kuviirako Abannayuganda bangi n'abatamanyi ku nsonga eno kubeera ku fayiro eno. Mujjukire amawanga gano ng'aga UAE gaatukoowa dda. Cases nyingi ezibadde zibeerawo ng'omuntu okukukwata n'enjaga ne bakwata n'abalala basaalumanya okwagala okukendeeza ku muwendo. So mu mbeera eno yonna nkimanya Abannayuganda bangi mu UAE mwina obusungu, naye amateeka kintu kikulu nnyo njagala munfune bulungi nti oli asobola okukubba oba okufera mu UAE naye gwe bw'omutta oba okoze ekibi ekisinga ye kye yakukola, kubanga eno mada bw'otta omuntu mu mateeka ga UAE, Dubai, Abu Dhabi bakusalira bwakufa. Tolina kirala kyonna kyowoza, olwokutaano ensingo yo eba eri ku ttaka. Ntegeerekese bulungi baganda bange. So Dubai erina poliisi n'abasinga ku mmwe be nnalabye mu butambi musiiba mutugamba nti Uganda terina justice, mwegomba nnyo amawanga ago. Lwaki temugezesaako ku poliisi zeeyo? Ddala omuntu nga bwe mwamuneetinze n'atwalibwa mu mbuga z'amateeka n'asalibwa n'akwatibwa n'avunaanibwa. Lwaki oyagala okutwalira amateeka mu ngalo? Kituufu kye yakola ekyokubba omuntu yenna si kirungi, naye bwe bw'omutta yes kati sente azikuddize nga mulambo. So kutwalira amateeka mu ngalo kibi nnyo okusinga ebintu ebirala byonna. Kati baba banja bulamu bwa muntu, obadde okyabanja passport simanyi obanja sente, kati bakubanja bulamu. Era omusango bwe gunaakukka mu vi kube baakakwatako ne bagenda okukwata bugenda kuba kufiirwa bulamu. Naye kino njagala kinenyeza nnyo embase yaffe nti mwe abatakoze kimala. Abantu bano okutuuka okufuna obusungu okutuuka ku ddaala eryo eryokutta omuntu munnaabwe, it is because abamenyi b'amateeka beeriisiza enkuuli mu UAE, mu Abu Dhabi, mu Dubai nga mmwe musirise. Teriyo lunaku lwe mukwatagana n'abantu bannammwe ba gavumenti zinnammwe aba Dubai kulaba nti abantu abamenya amateeka abalimbye abantu emirimu bagombebwamu obwala n'okuvunaanibwa. Bantu bangi abali ku Baniasi, ku Unioni, embase bemumanyi obulungi nti baferebwa nga n'abaabafera beeriisiza nkuuli era beeyagalira mu Dubai. Temuyambye ku bantu bano banaku. Abantu ne bafuna obusungu ne batuuka mu mbeera ne batuusizaawo sente z'abaana bange. So ngenda kubamba wa details n'abantu bwe baakakwatako kyanonya details ezo bazimpe mu full details tumanye waliwo be bagattako obugasi ku keesi oba kituufu be baakutte be bali mu kikolwa. Because videos tuzina bulungi abamuwamba ne bamucunya ne bayereketinga bo bennyini ne beewaako obujulizi bwe bavunaanibwe bagende babanje passports zaabwe ne ssente omulambo naye abantu abalina shaitani rajim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa nkozesa kyoto kino. Ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaleero ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja ku kyoto kino n'osuula akabaani ne nkusabira. Buli alina ekizibu naddala mu abali e Bulaaya n'ompereza amannya naye nga suula mu kyoto kino ne nkusembera edduwa ne nkuggyako ebizibu ne biba bikusumbuye. Walemererwa mirimu ki ddala mu abali e Bulaaya, abali mu nsi muno mu Uganda abalemeddwa okufuna visa? Nantegeeza eri abaana Adamu enkozesa nkofu ku kyoto kuno. Bamala okusindika enkofu eyo negenda ebanja amabanja ge bakubanjiza gonna. Gwe yalema okufuna okuweebwa Ajimiti nkozesa amazzi ku nnyanja kuno kumulengera ku mazzi wano Ajimiti nga bwe
nyimidde olwaleero ng'okumansira abaana Adamu bompereza ebiwandiiko byonna bye bompeereza ng'oli e Bulaaya mbikwata ne mbizinga ne mwandika kapapula ne mbisula mu nnyanja ne nsaba Allah gwe nsinza asumulule ebyo bye babikulemeredde awa visa agifuna alemedde ofuna omusajja omulungi amufuna nsangibwa ku nnamba 0752 87 15 15